Yes, this alina sif mwasuze mutya musibye mutya mujebale keja lero mwebale nyo kubanga mugoberera. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakati Sheebah Karungi avuddeyo nayogera ensonga eyabawukanyiza ne GF n'okuva mu TNS. Songa ate Rogadi nayo avuddeyo yeganye byokulya ssente z'aba DJ mbwezava ewa Jerusalem Sale. Sheebah Karungi ono nga muyimbi gye buvuddeko bayawukanye ne GF Kiwa abadde manager we mu kibiina kiri ekya Team No Sleep. Era mu mbeera bw'etyo Sheebah we twogera kati akola bibye so nga ate bwegutunulayoko side eri mu TNS oba GF Kiwa yazizaawo akakyala oba akawala kano ka Rahma Pinky kagende maaso n'okubanga kaziba eddibu erya Sheebah era katandise dda okubanga n'ennyimba kafulumya nga kayita ewa GF. Kakati Sheebah avuddeyo munnange n'abako byayogera n'agamba nti actually tayogedde direct naye okusinza ku mukutu gwe yapostinzeko emikutu gye gya social media gye yapostinze bwe gawe yapostinze gabiraga nti oboolyawo z'ensonga ezimu kuzaamugye ewa GF Kiwa. Ono yagambye nti she oba nti omuntu buli w'obeera omukkakkamu oba buli w'obeera down to earth ebiseera ebisinga they under mind you. Kugamba nti omuntu buli w'obeera omukkakkamu ennyo n'obeera yes man oba yes woman ebiseera ebisinga omuntu asobola okukkakkanako oba n'aba nga akutwalirawo wansi n'atavaliwinga kiki ky'oli era n'atamanya kirungi kyolina gyali oba value gy'omugattako. So Sheebah agamba nti alabika we yali nga ali mmabega wa GF oba mu TNS yali underpaid nga ali overlooked ate nga ali underbooked. Ndoza ebigambo bino nga bisatu bina byageze maaso n'okuba nga akozesa biraga nti omukyalo ono kye yali afuna kyali kitono ku ekyo kye yali akola. Kyakubiri nti yali alabibwa bwatyo bwatyo n'ekirala nga munnange bw'otunulira value ye ate nabyo ebigenda maaso n'okubanga bamupangisa oba bakola batya nga mutufu tekigwana. So nasalo n'agamba let me go kangende nfune ekisinga. Era ono yatandise dda okuwagamba nti omukisa guba mukisa era omuntu yatondebwa okubanga ajja kuyitawo abajja kuyitawo sagamba kagezeeko obulamu alabibwa n'abutambuza. Bwatyo munnange bye bigambo bye yakozesezza okulaga nti wabaddewo embeera nga mutufu temusanyusa naye nga akikipinze cool naye ku luno nze agambye no kankwate eryange. So ayina ensonga ze z'otayinza kubanga obuusa maaso agambye nti munnaye ebiseera ebisinga omuntu abeerawo n'asirika olindo zaagamba kino nakikwata oba ono mulina naye ebiseera ebisinga omuntu asobola okubeerawo ng'asirise naye nga laba buli ekigenda mu maaso. So omuntu gw'okozesa omuntu gw'omanaginga omuntu oyo gw'olaba nti gw'omuyinako obuvunaanyizibwa don't underlook him or underlook her kubanga ayinza okubanga okuvaawo kwe kuyinza okubanga tekujja kukosa naye ate nkujja kubaako engeri gye kukutaataaganya. Kuyinza okubanga tekuyina kyekugenda kukendeeza ky'amaanyi naye ng'ate kuyinza okukubazisa ebifu. So ebiseera ebisinga muvaliwinge abantu be mukozesa muvaliwinge abantu abo be mulowooza nti mbalinako obuvunaanyizibwa don't underlook them kugamba temuba isaamu maaso. N'ekirala omuntu newankubadde omukozesa muwe ekyo ky'olaba nti kimugwana. Omuntu ng'omukozesa muwe ekyo ky'olaba nti kimugwana newankubadde okozesa mukozese newankubadde muyina endagaano zimwagala okusayininga zimwasayininga woba olaba nga mutuufu waliwo ekikyuseemu naawe kyusa musobola okubanga mwasayininga nti omuntu afuna emitwalo kangambe 10 naye ate nemutuuka nga mufuna emitwalo 40 nga luli mwasayininga afuna 10 nga mufuna 3 nemutuuka mufuna emitwalo 40 oba 5 gwe tulowoozezza nti omuntu ono naye mutuufu katukyuseemu kamuwe 15
Wabula gwenosigala kuchiri ekikwate. Tiaka statu asa ininga. Munange bisere bisinga abantu abo bafu bechanga. Olwo kulaba anti waliwo development, waliwo value yegasse ku kye bakola, naye nga gwe mukama we oba omuntu amukozesa toyina gwe kyogasse ku ye. Ebise bisinga tuuka nagamba kakati wano mbasikyadyawo. Kale bakozesa abantu embeera eyo mu kitutuulire nnyo. Kakati nga nvuddeyo eyo. Ragadi avuddeyo ne yeegaana ebyokuba nti ebya ssente za ba DJ. Wabaddewo ba DJ nga bakulembeddwa mu DJ Nimrod. Nga bagamba nti Ragadi yali ssente zaabwe, nga ssente zino bagamba nti zaava eri ewasali musale. Ragadi avuddeyo n'agamba nze sisobola kulya, sisobola kumpanya wadde okubuzabuza ssente za ba DJ. Wabula ssente zemmanyi ze nali nnina okubawa nabawa millions 10. Era DJ Nimrod nazisayininga. Sisobola kulya ssente ya muntu. Era ebyokulya ssente sibimanyi. Naye abantu omuna yatete beefuula kirala. Abekakkanye tusobola okubanga tutambula. Kale bwatyo Ragadi bwavuddeyo n'akola statement eyo kubagamba nti yalya ssente z'aba DJ. Manya ebintu byaveeyo biyitirivu nnyo wa Jenosali Musale saidi ze yeggulu. Bantu baali eyo ng'ebigambo luta olufuse lw'ebigambo n'ebirala. Naye kale buli omu asikaza uwe. Naye ate twetaaga okubanga buli omu tukwatagana mu mbeera emu oba endala. Kuba buli omu yeetaaga munne. Nze Salina Sifu.